Mulondo ow'omwenda mwana wa Ssekabaka Nakibinge. Jemba ow'ekkumi naye mwana wa Ssekabaka Nakibinge. Ssuuna ow'olubereberye era nga oyo ow'ekkumi naye mwana wa Ssekabaka Nakibinge. Nolwekyo Ssekabaka Nakibinge obuzira bwe tubulabira mu kuwangula buwanguzi ntalo oba kutabaala nnyo nga bwe yatabaalanga, era nga tukimanyi nti n'olutabaalo olumu yalusuulamu akaba kubanga yafiira mu lutalo nga bali mu kunyoonyoogana ne muganda we. Kitegeeza nti Nakibinge ye obuzira obwe bweyogerera. Abo bonna benjogeddeko baaliko bakabaka ba Buganda ate mu mirembe egyesengeka nga giddiriŋŋana. Naye omwana wa Nakibinge Ssuuna ow'olubereberye ennyumba ye yagituuma bagamba Munyolo ng'eya muganda we Jemba, kyokka omulongo we n'amwawukanyaamu kubanga yamutuuma erinnya ddala, yamutuuma Ssekinyomo ekitwala enswa. Erinnya eryo lya lugero, Ssekinyomo ekitwala enswa bw'okiraba okitta. Ssekinyomo ekitwala enswa bw'okiraba okitta. Omuntu nga ye mukwasi w'enswa oba omussi waazo yegendereza nnyo era ekiwuka ekizitwala afuba okulaba nti akigobaganya oba okukitta alabe nga tekitwala nswa ndala. Amakulu ameekusifu mu kyo nti Kabaka wa Buganda akuuma abantu be. Bamufaananyako omussi w'enswa oli azitaasa ku kinyomo, kati ali erinnya eryo olitegedde. Bw'atyo ne Kabaka wa Buganda bw'ateekeddwa okukuuma abantu be, okulaba omuntu abatta asunguwala nnyo era kimuyiiza akalala. Teriyo Kabaka wa Buganda asanyuka ng'abantu be battibwa enkya n'eggulo. Tasobola kusanyuka era takiwulira mu mirembe ng'abantu be babatirimbula. N'olwekyo bonna bafuluku mu kutta abantu. Balye kamanye nga akoza n'ow'ebbwa nti Kabaka si musanyufu.